أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله لا شريك له، لا إله إلا هو إليه النشور. اللهم ما أصبح بنا من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. يا ربي لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. سبحان الله بحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق، أعوذ بكلمات الله التامات من كل شيطان وهمه، من كل عين لمة. سبحان ذي الجبروت والملكوت والكبرياء والعظمة. الله ثم يبرز جل جلاله ويعبدك سرزا مبيري لبكان كفانا غني يجو abutukeesereza nga bwe yabukeesa jjo. Tumusaba abutukeesereze n'ennaku eziddako, buleke okukya nga butukeeredde wabula nga teffe tubukeesezza. Tumusaba Allah jalla jalaaluhu atuwe obulungi obuli musana bwe tugenda okutandikako olwaleero, atutaase obubi obugulimu. Kiro bw'anaabazze tusaba obulungi obumulimu, atutaase obubi obumulimu. Tumusaba Allah jalla jalaaluhu oyo nannyini buyinza atuwe okulungama ku nsi kuno tuveeko ng'atusiimye, atutaase buli kyonna ekiyinza okuwugula obukkiriza bwaffe na buli kyonna ekiyinza okukosa ebyenfuna byaffe n'obulamu bwaffe. Naddala eddiini yatugamba okuwangaala mwali wangadde naye walaata mutunna illa wa antum muslimun. Mwali nyambye kufa n'atabasanga okujjako ng'asanze mumaze okusiramuka. Kufa jja naye yaalize n'abasanga nga muli basiraamu, n'enfuna entandikwa bwe mugenda okubasonyiyira kubanga ekisa kyennyina tekirina alina naye Arrahman Arrahim. Ekisa wano ku nsi ekyange kibuna omugonvu n'omu nekyewaggula. Arrahimu naye ku lunaku lw'enkya kyabo bokka abaki abaali abawuliza abagonvu. Kale mwali nyambi wala tamutunna illa wa antum muslimun, kufa n'atabasanga okujjako nga mumaze okuwanika, nga mulina bye musudde ku bintu ebibagambibwa okusuulibwa. Ekyo mwali nyambye byonna mubikole, naye kufa abasange nga mukoze ki? Akusange ng'oteredde. Mwana yagamba nti bakusanze oteredde naafi ng'ovudde nyo byotadde obitadde. Gamba kama mbaya mbaya bino kufa jjo njagala nsange nga bampandiise mu baabisuula. Allah yalajana naawe nti wala tamutunna illa wa antum muslimun, kufa teyali basanze okujjako ng'ebiteekwa okusuulibwa bikoze ki? Gwegenzera buluusi bunaku nkugamba nti ogira ogira naye bulaba onootera okugira ng'ogira. Sikyalibadde kirungi kufa kusanga nga tonnagira. Gira ogira ogira naye bwonaamanyi gakuweddemu ng'ogira. Oyige bannabbi bonna bajja batubuulira Allah atunyumiza abukuntum shuhada, mwaliwo idha hadara yaquba almaut, yaqubu wessaawa y'okufa bwe yatuuka. Idha qaala libanihi, naayita abaana be n'abagamba mataabuduuna min baadi, baana bange ngenda kufa naye munaasigala mu ddiini ki? Qaalu naabudu ilahaka, abaana ne bamuwa obukakafu nti gw'obadde osinza era ne bakadde bwe gwe baasinza naffe gwe tujja okusinza, naafa nga mugumu nga musanyufu mu mutima.
sikubalamira sente sikubalamira byanakani abagamba mata abuduna mimbadi ngendo okufana ebembawo musigadde mutya bino ebyokweraliikira ngendo okufa abaana bange basigadde ekyumisana banakijja wasi yali konsani yali mu bya ibada ngenda naye ensinzi eri etya bwembawo nawe kennyini naffe tukugamba nti kuŋŋaanya abantu bobagambe bannanga ekintu nkiruddemu okumala ebbanga mbadde mukubiwa ekitabo naye temukubanga ekitabo nze nfudde nkitadde oba okutegedde mbadde musomi wa kinankani nfudde nkisudde baana bange temukolanga nga bwe mbadde nkola mukole ngaabasomesa ebiri mu kulaani biri mu kulaani abantu mulamirigane watawasau bilhaqi watawasau bisabiri muno mulamire ekintu ekituufu kyabaafiirako otafiira ku kintu ekitaliyo omuntu nakwata akakadde ka sente ne bakonooneraawo mu kitaliyo naawe owulira obulumi muno n'omutomeza bwobanga bakutomeza ate totomeza mulala watawasau bilhaqi allah yagamba walasiri ndayidde obudde buno inna al insana lafi khusiri tunuulira omuntu bwagudde kuloosa ennene tunuulira omuntu bwamazeeko emyaka nkaaga lafi khusiri ng'azanyira bwiru wa kisaawe ate ye ng'amanyi nti buli lwakuba mu katimba eba enywedde naye nga bamulaba nti akuba jja eri mu nsiko ate allah yamuwa alina amaanyi guyita ne gugenda eri mu kasooli n'agujjayo ng'agujja ba ne bakwata akasonda lafi khusiri atakubira mu kisaawe amaanyi gonna gaataddemu okuva eri mu kasooli n'aguwuttula ne gukwata ensonda neggolo nga tagufanako wala asiri tuli mu kisaawe tuzanya naye mulimu mubutuufu abazanya nga bataddemu nesente n'amaanyi n'ebiseera lafi khusiri naye bambi nga balijjawa bazanyira bweru illa allazina amanu okujjako abakkiriza abali mu yunifoomu nga ddala basiraamu nga bazanyira mu kisaawe ng'ekiriko ne reefu kiriko ne zikaadi bwozanya obubi ofuluma abazanyira wano wakati wonuwonuwonu nga bazanyira mu ngeri y'amateeka kale twalitidde ennyo olunaku olwo lwebatugamba nti wala tamutunna illa wantu muslimun olwo tukakasa nti ye kufa gyali tajja kutaliza kufa ajja kututwala nga bwe baatuzaala tulina okukakasa okufa naye batugambye wala tamutunna tetwalyagadde essaawa y'okufa ebatuukeko illa wa antum muslimuun al isilaamu kyeki bannange huwa al istisilaamu kwe kuwanika emikono n'okkiriza allah akuwambe tumuyita allah eno waffe kwe kuwanika emikono n'okkiriza allah akoleki akuwambe kkiriza obeere omuwambe wa allah istisilaamu tusarenda abazungu akita tusarenda wanike emikono ogambe nti nzikiriza allah istisilaamu lak nzikiriza ompambe nti omuntu bwe bamala okumuwamba amuwambye yamulinako ki obuyinza kyebayita islaam huwa al istisilaamu kwe kukkiriza obuwambe allah akuwambe akuwambye yakulinako obuyinza ennaku asatu tujja kulya nti nzikiriza olwo aba agenze kusiiba ki sirabllah akuwambye akugambye mu buwangaazi bwo njagala otindiggeyo safaari ogenda olambula enju ya allah istisilaamu nze nakkiriza wampamba n'okwata sente zo n'oleka amaka go ne bizinesi zo olw'okuba oli mu buwambe bwoyo eyakuwamba naawe n'okkiriza n'owambibwa n'osibula abantu bo nti ŋŋenze neewaddeyo omwana yakuba oluyimba n'agamba beebaliwa bakkiriza ne beewaayo beebaliwa bakkiriza ne beewaayo allah allah beebaliwa bakkiriza balabikako bakkiriza naye tebeewaayo
والاستسلام وكريزاني ويوا يوم السلام وكوكوز السيب يعجلكي سوا مسامبو يتوجا كباكو تشوكولانا تمزي كوغيندا كولاجي كسارة بيتو تساوى كومي wakirizane wiwayo noleke duka noleke mirimu jo noleke akapira uinache wakirizane wiwayo wakabili wali wakirizane wiwayo choka mobilu kila kumbaga runyu manyongo mgole hatuse mese gulimu ama kuru njaka anye chigamba ama kuru bine vyo kuyimba mubi mkuli demu nietu vemuru yimba ni mkubinuka tunonye mwe kiki the essence omla mwa tinonye mwo mulama tuve mu kaswidi nkubu obukube naye kaswidi egamba ki waliwo kaswidi ezikkiriza obutanoonyamu makulu gwe nononyamu mudigido singa olyagamba omukomboote omukomboote awozina la maana la nonyamu mudigido gwokka omukomboote kiki mwenge naye osanga ne imamu ajiriki awo tomunenya kubanga si ibada kiri plain anonya mukati omwa isa omukomboti kiki mwenge nete mudigida no lango muslim na anyenya anyenya za kunguli ebyo khalas nebi nebiri mu ibada nonya mwekinyusi bebali wa bakiriza nebi wa oteke do bukiriza nokwe wayo to surrender is islam ne we wayo daga ntu kumila ila ila qalila wewe yo wakiriza no ingiro busilamu ukola ki boba wakirizo kolo bwa malaya wewe yo kasoba ngo kiriza nafi bukirizo bwa malaya teweekanya obaze wa mvunza obaze mulalu gukasabanga wakiriza wewe yo boba wakirizo kuba makanika teweekanya mafuta bwa wakirizo kubo musawo tiwekanya amasira nebiwundu oyidi bwa wakiriza maulidi tiwekanya irimu eno seka kaso kiriza weweyo ukiriza kubo musawo bismillah weweyo azene chiwundu ebyenda biri bweru obwongo bufurumye weweyo wakirizo omulimu ogwo kati osigadde kwewaayo kubuli kikola ki wakirizo okuba omusiraamu nti ye weewaayo nti abantayirira tewewaayo n'okutayira ne bakutayirira kati ogenda kwewaayo mu mirimu oba okutegedde musiraamu ayagala ki nti kino kikyatayagala ti kino naye naawe oli muntu mukulu nti ye oli mukazi mukulu nti ye gwe tweyawulawo nti omulembe guno gusomyeko okusinga guli waliwo alina amagezi akiwakana ti omulembe guno gusomyeko okusinga kugubaddewo si bwe kiri ffe wetukulidde ng'omusomesa bw'amala P7 ng'agenda n'asoma grade 2 yaki y'obusomesa ekyaliwo kitegeeza ki sikayise gumanya ebyokisomesa kitegeeza ki ekyo nti omulembe gw'oguliwo musumufu nnyo kugwagiza eki wetukulidde nga tumanyi abaana abaana kati yenkanangaoli kukyalo ng'abeera n'empale gyasiibamu naye nga erina oluwuzi lwe lumukutte amatuuliro gonna gaagiraki gaggwawo ate nga teryayizana kumugambako gwe mulembe ogukoze eki kikyasoboka wetukulidde nga tikyaba musajja mukulu kati baana bato ebintu bigenze bikola ki gwe lwaki tokkiriza nti gwe tukulidde obusiraamu bubadde nga si busome bulungi kati ate bwanjawuloko bwo bwe bwasigala bwe busigale ku bukadde gwokkiriza nti abasajja abakulu obudde baabulina obusoma bye tusoma ye bwe baba baabulina baali babisobola baali tebabisobola bambi mubasaasire ego lwaki olemerako nga tetulaba nti ensi egenda eseeseetuka tubadde tuva emityana wano nga tuli nnyo ogenda e Kampala nga tugendera mu sitawutu sitawutu bwabanga bumotoka owulidde nga bulinga budatisane buno bunabutonotono
naye nga bulimu entebe ez'emiti ngaevuga emigaati nga mubataddemu bintu miti miti fomu guli mu utoda zikyagenda Kampala ate omawagwe nibateekako kengeri nti oyo aviiramu awo kakati kengeri yekola walaba ku kengeri gwe yeggaali gyetugamba esumusiddwa kati eri mu motoka yerabula dereva nti waliwo avaamu ono kondakita yakowa okwogera teyaza jagobayo ebintu baanabaana bulijjo mbanyumiza balowooza nee bintu byalimu kengere ngaate erimu motoka olya ai lailaila kati biba byali mityana ate ebutambala eri mulubugo mulugoye kale jiwe mulimbi naye mwe mwagala tusigaleko kengere erimu motoka kati teka kabaali tebawulira sentimenti mizo gireta kati tusigaleko kengere twalinga ku mbaga bulijjo babunyumiza kiki kisinyumiza embaga yaffe ng'eriko ebisanza woonaabawo embaga mukera ne mutema emiti oba ebigogo nemuteekako ebisanza waggulu nemuteekayo boarding z'abamaama ate nno ne maama ojjukuwa ku siitaana kuba sizaali nyingi nga kati zajjenjeero ye kati guba mulembe guno buno obugoye bumute bwe mwambala twali busobodde kakati olubi ebiziyiza omusana obutayita mu bisansa kwokya ba disitulikiti kaazi boardingi oba erimu wuzo yetonoonowozo oba temuli kakati kaazi n'atuula ku mufaliso ne bateekako omuntu alina essuuka ku kyalo nga tumanyi gye tuzijja si buli muntu nti azirina wene gundi atuwa essuuka bwe yeekyanga omukono gufa gwongerwayo kakati ebimuli byaffe ebyokutale byetusiba kuki bisibwa ku mpagi ne tufuna ettaala yaffe ya sitima ate si buli muntu nti agirina gegali nga amasannyalaze nga kati owa sitima ng'ajja owobutimba ng'agula owa sipiriti nga bakuma kiro kyonna galeera embaga yabadde makula yaddeko sitima wazindaba sitima bbiri ate n'okumanya azikuma ku kyalo mulinda mulindi tanadda olutuli kasiki mwana muwala agenda kufumbira beba maama abo bwalaba abafumbi naye bana abamu ebebidaala ebizungu wiiki bbiri abaali waabwe kaakati bino ebizungu byo tuzunga nabyo naye biri byali byaye kaakati tuzze tukalaakalana n'ebitonde ebitubuzaabuza mwe n'abasinga obungi bye mukkiririzaamu bamalayika baagamba mpakuswatula akafyanga ebitonde ebyo byetulaba olw'okuba allah agambye byo byetulaba kakyetukolaki byaba otyanga ekintu ekikulaba nga gwe tokiraba kiba kyetaagisa gwe obeere n'ebyokulwanyisa biki ate obeere very careful obudde bwonna ogwa mugaapuzwaki mugaapuz'omulabe adde ntadde wakanankana oba kutegedde obudde bwonna ogwa mugaapuzaki ambush omusajja yakulaba gwosaatuuka tokola ki obudde bwonna omukola ki kaakati kiba kitegeeza nti gwe ate balina okukufaako ennyo okusinga oli yakulaba gwe tomulaba omulabe oli mwambushi ogenda okugwa mulabe kati allah ffe yalina okutussaako nnyo amateeka mangi nnyo tuleke okugwa mu ambushi yaki kubanga agenda tusalako teyatulekerera wabula buli omulabe waategedde ekitimba kye yatubuulirawo tusobole okukolaki wakati nwe bitimba n'akugamba togenda ng'eri mukyalawo nga toweekingiriza mulabe awo ategerawo waliwo ambushi ye tukoze tutya bisimillah allahumma jannibna shaitana wajannibi shaitana ma razaktana omulabe akwatirawo temulyanga ekitayogeddwako bisimillah omulabe wagiraki waliwo ambush
ولا تاكل مما لم يذكر اسم الله عليه فانه ايه رجس وامرا با واتيجدو ايه توجد انك متوين انك تسوي الدعاء او امرا با ينوكي ateze tokesanga kukulya samillah wakulbu yamini katulyanga ekyo tunokiteeka mukamwa nga tekiriko bisimillah aomulaba agiraki gwe tulaba nti omulabe atwetoolodde nga jjobwe yaga ngenda kubava ku korona ebyomumabega ne mumaaso katugwe balina okukuteekako obukuumi obw'enjawulo bwe weegayalirira oweddi bw'osumagira ofuddi wana kati gw'osumagira ofuddi kati olina okweteeka baakuteekako oliki omulaba akuyigga naye naawe baakuteekako ebikuziiza omulaba okukola ki okukukwata bw'oba ofuluma ewakaawo obeerako edduwa bw'oba oyingira ewakaawo obeerako edduwa bw'oba olinnya ekidduka beerako edduwa amanyi okugyamu omukka ng'oli ku piki sipiidi 8 n'afumitamu akatuliyisa luza bannootera obbalaba nga amagulu gamenyese ali kaserengeto si gwe ovuga ya muvuga naye akuli kutwaga nti yongeza kagendi mu 9 noonyiga ekyoobyeraga nti teeka kadi mu 11 kyokka oli kaserengeto yakulagira gwolowooza gwe ovuga kyava agamba kano akawala akalema bwegagenda ofumite mu maaso omupiira tugule ye naavaako kanango oli kiruddu abasawo okutuka leeta okugulu koba oyinaku mukitundu mulina okubeera abegendereza piki olwadde yogwa giguze bw'oba ogirinnya Nuhu yabajja eryato lye mukugirinnya bamugamba nti gamba bisimillah eryo eryato tolijja kusoboka bisimillah bajereha wabulusaa olidde naye gwe yisa olinnya bulinnya n'okola baleero mpya owedde awo omulabe waali oba okutegedde omulabe waffe bw'amala okubanga yatulaba ffe tetumulaba baalina okututeekako olukomera naye abantu olukomera baaluggyawo ne balwokya Allah subhanahu wataala atugamba nti aya ya 20 mu surati al ahkaf oridde 29 atugamba nti ebyo ebitonde amajinni n'abantu mwenna muli biki ate muwangalira mu nsi ki olidde ku nsi kuno kuliko ebitonde Allah bye yatubuulira bye tumanyi naye nga tetubirabangako amajinni weegali ate ge gaatusooka okutondebwa nga bwe twalabye eggulo olidde kitegeeza nti galina experience nnene okusinga ku ki kufwe tetuyita abagezi ennyo amajinni weegali bitonde malayika weeziri bitonde byolina okukkiriza nga tetobirabako allazina yuminuuna bilghaibi olina okukkiriza Allah byayogedde naye nga biri ku saiti yo tebiriiko tobiraba amajinni weegali malayika weeziri yajuja ne majuja dhulkarnaini ze yasiba gyeziri olina okubikkiriza kubanga Allah yakolaki ensi temuliimu mwekka ndi musaatuuke nga bwe mukolaki mulimu bannammwe abalala era bakugambe nti totuula mu kisiikirize totuula mu ki notuula mu kisiikirize saidi eno nga kisiikirize teweyamba mu kisiikirize tokola ki waliwo bannammwe abaki abatuddewo ensi temugiriimu emu kyovaolaba nga bagenda batwewaza kifo gundi budde gundi obudde obusinga obungi bwe tukoleramu eswala budde bwabataka bali kupaaluuka kati eswale bulwekati allahu akbar allahu akbar gwe ne bakuta oba okutegedde budde buzibu nnyo kaseera kamagali byawo abantu bwe bagendera mu ndongo omusajja wagambe yatusisinkanemuku omusajja nze basaawa mumeka sheekha emuku bbiri nabbi gaa saa sallama bwemulabanga obudde buwungedde mukwate abaana mubaggalire musibe enekufuru mu nju nti tuliku sunna mubeere bwemulabanga nga ekintu wano tusalira isa mubate bamutaka bamaze okukola ki bayingidde bamaze okusaza tikiti bonna baggwereddeyo kikutegeeza ki tiomusiraamu waali genze kumukuuka baulama abali ebyo tojja kubasobola era ndoozi bwemugendayo mubalaba ono ali bwereere ono atamidde yeeyagala tamanyi nti alina n'okudda ewuwe naye agudde mu kkubo si yenkuuka eyo
kata kata kakati Allah tugamba nti amajini agogerako mu aya ezitali emubiri wano agogerako bwekati mu suratul jinni mulimu esura namba bagiyita suratul jinni yonge yogera kuki ku nsonga y'amajinni butya gwo bwegeyogerako nga gwo kakati wano omubaka sallallahu alaihi wasallama baamubuulira ebikwatagana n'amajinni lumunnabbi sallallahu alaihi wasallama abaako we yali ali mu kusinza Allah n'amuyungulira ekibinja ky'amajinni kigende kikole ki kiwulirize olidde suratul jinni eyogera ku nsonga eyo ne suratul ahkafi eyogera ku nsonga eyo nga Allah jalla jalalu yaddira amajinni amakulu yagenda alonda galuga katikkiro neri nayo waliyo system efugayo nga bwe tulina kabaka ne katikkiro netulina abakulu b'ebika n'abakopi nabaki neri gyebiri muyinza okulowooza nti mwe musose mu system oba okitegedde kakati system yeri Allah yajjamu bakyabazinga beeri najjamu bamwenda mutebi beeri najjamu bakaboyo najjamu bakabamba iguru n'abakuŋŋaanya n'abagaa mugende mu lusenyi wali ne bakatikkiro bammwe waliwo kyenjagala muwulirize oba okitegedde nakugamba nti bwe baba balonda omubaka oba nabbi tebamulonda mu kika kikopi nga bw'anaayita abantu nti mbaagala kugombolola abamu tebajja kujja balunda omuntu nga bw'agamba nti enkya kabaka abaagala oba abaganda enkya mubeere ku CBS nga buli muganda ajja kukola ki tibamala galonda Nafi ti Nafi ayogera nti waawa olidde balonda omuntu nga bw'anaaba ayogedde ekigambo kijja kukola ki era n'eri bwekiri baalonda abantu abeeri amajinni amakulu nga bwe ganaaba gakomyewo okutambuza message giganaaba gagize eki bajja kuwulirwa Allah jalla jalalu agamba mu suratul ahkafi nga atunyumiza getutaali naye nga byaliyo kubanga watammat kalimatu rabbika sidqan wa adla waman asdaqu min allahi haditha ani ayinza okunyumiza amazima atali Allah taliyo agamba auzu billahi min ashaitani rajim wa iz sarafna ilaika nafaran min aljinni jukiri ekiseera bwe twayungula ne tusindika gyoli gurupu y'amajinni subhanallah n'amajinni nago gavunaanyizibwa okusoma obusiraamu nga gwe kakati gaagano bagatutta okusoma nga ffe bwe twayungulwa wano ne tugenda tusoma oyinza obutakitegeera nti Allah ye yatulonda mumumanyi kulwa ebyobufuzi nti Allah lwalonda na bino bya bufuzi gwe baakulonda kuba musitamira kyokka ate naawe bw'otuuka gy'otuuse obeera siika kubanga ate bwoligendi butambala tosomesa kati gwe Allah akulonze wanu ddala gagenda gaje aye naffe bwetutuuka mubasikadde baffe aye naffe tutuuka baki tutuuka nga tuli bamustamiina naffe tuwuliriza buwuliriza naye bwe tujjeena ate mubatamanyi aye naffe tetwefuula abamanyi nga naawe bw'onoogiraki bw'onoogenda oba kitegedde ne bwegiba mipiira si buli muntu nti akubira mwaseno ate si buli atakubira mwaseno litazanya kuyinza okubakoma gwa masaza nga bw'ogwamu gwa masaza enuulwekaaba lwaki ono owamasaza tetumutwala akubiremu express nti atanaba kutuukayo okugulu kwo maxis kulina gb asaza era ku saza bwotobaamu tebagoba naye ate bw'ogenda mu bbira bagamba oyo aveemu eri oli sheekhe ate wano oli studenti ate we balonda abanazanya africa cup naawe bwesaza tokyogiraki toyita neiri mu bwefaanana naye waliwo gy'ogenda eyo gyewasaalidde idi ne bakulaba mu kanzu ya idi n'oteekako n'ekitambaa ne bagaga obwo otusanza mpozi waliwo abaana abahafizu b'otategedde bato bagenda okuwulira nga kulaana ebinagana naye mwategedde idi tugisadde naye mumanye nti atusanziza wagombolola
Bade ba manyi ti gundi emu pia masazi za ndogoni. Ndano ba meya, ndi ne da. Tusadde na ye ka jitu gane. Yani ya mulese nga mudda mu ebyo to muzanga, muzanga, muzanga. Wa giri mu gende giraji. Kati ze sinza kubulira Kampala. Nibimbira mu mwe Nechanga. Nibu ntwali Kampala ntula buki. Emirimu yaffe abalimi. Obutegeka bya Kampala byokulabirako bakuba bya taxi, basi, ebizimbe bya kalina kati ze kubulire kalina omanyi kalina ki. Wa in sarafna ilaika nafaran min aljinni jukira ekiseera lwe twayungula ekibinja ky'amajinni kijje gy'oli. Nabbi yali agamanya, teyamanya. Yali kubirala ku kiragiro kya Allah na gali gali ku kiragiro kya Allah naye nga ono tamanyi nti kiki wegali twayungula ekibinja ky'amajinni ekikusanga bwe kyakusanga bwe twakugamba okugenda ne osomerewo Qur'ani fe awe wali olaze okusoma Qur'ani yastamiuna alqur'ana twasindika amajinni ekibinja ne tukiyungula bagendi kigende kiwuliriza eki Qur'an galabika gali mawarabu imu chuma yinti na majini gali na gomu limuwa maganda ga mukasa mukasa si muganda musoke siba ganda chivuka siba ganda gole wazira chivuka ya liye maka nyoba ina ya maji ama warabu baina amunama Tanzania wana mafuzi batine bebe boto kamikuru na baga abubage ndiri kunyanja wane Kenya basanga ya guru Swahili mbaba atempo baga laba nukaraba bebe wale vinyirira nabibu wasa nubi wasa agenu kujena chino subhanallah wale wa story jivatu nyumiza bakandeba fe wanahtabuhum anahum fika wale wa story na jivuli la kukunga ba mashaikhe wa jinyumia yadda mbisera yadda ejini liyajie madino kusoma mu university nilimari banga ngalisoma nilio student mimu ingina nilisoma kati ni wanu wigari niti tukolaji kakati nilisoma nilisoma nilituka kumwaka go graduating nili haiti nina graduatinga omanyo lusi murumu musulamu basatu baki bana na muli bansi baki nisa nja ulu nizo kusula numulala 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 katilumu baki ankara na basula wamu omanyo mbamu mundamu aine fujo na musulamu ena principle ili nti mwenabu li mwaba nechichi nechisumuzo mumusula urobi okwiri nda kakati mwa bantu bakulu nga mulimu bukumi bwa gwanga ddamba muntu olayinza okuzindukiriza omuntu w'ebyobufuzi nakukola ekikolobero kati babeera n'ebyokwerinda bingi nnyo kasita obeera nti oli mu nsi ndala mu bukumi bwa nsi ndala kati mulimu bamuwa ekisumuluzo kati bamuwa ekisumuluzo kitegeeza gwe olumala okuyingira bw'osibawo munaatambula nekiri ayagala okujja okuyingira ayina ekiki akaliro mu munange student ono w'ejjinni ye yasembayo okuyingira yasembayo okuyingira banne beebase n'ateekako ettaala ng'omuntu wanagira ki azereeti asanze banne bagize ki obwo yabadde mulwali akeereye gyakeereye abadde mbanne kakati bwakeerewa banne bwe yabateerako ettaala ali ku kitanda kye yeeteekateeka okukola ki kakati gunaawe ggyako ettaala naye kakati agenda giggyako yasinziira wano n'aggyako ettaala eri eri n'agambye asiina buzibu z'okugiggyako obuggya n'agiggirako mu sayansi kuro banoroza bebaka baba ba sheikh batunyumiza
nyinga byali wedda ku mirimbi gya ba sheikh ba Ibn Baz ne bakyasomesa kati banenkeera ne bagamba ne bagenda bamuwaabira ne bagamba nti gundi gwe tusula naye atumazeeko ebigira ki yasinzidde ku buliri nazikiri najjako ettaala eryeri kakati bebayita student oli bamashaikhi kwegamba istikbar balina byebamubuuza ne baseeka bamutya kyava babuulira amazima nti nze nno mundaba nti ye najja kusoma am student here naye ndi mukika kyamajinni ndi jinni okitegedde najja nava ewaffe ngazize kusoma tiyendi nebamugamba basheikhi ne bamubuulira nti ekituufu kiri nti bw'obeeranga mu banno obukodyo bwewammwe tobugiranga ki sigala ne banno nga bw'obadde ojjoogira ki osome ebitabo byo bw'olimala okole ki naye okuteeka mu sayansi weewammwe bo baseeka tebaalya gwe totya kankugerezi nti gwe wali wasanga kazi eddungi neriritamu ka sayansi keeryo oba oli ku buliri nalyo wakakomawo nerikugajjako ettaala kati atogenda nze kanjijjeko tatavudde mu buliri najijjako weebaka weebaka nakozesamu ka sayansi keeka ne bamugamba nti okuumanga embeera zo nga bwe wakoze eki lwaki yateekamu sayansi kubajja olunderebu omanyi kibaita olunderebu bamugjeko olunderebu oba muga sobola kugjako ttaala yamwe njajijjako njijjeko nga ale tavuddeyo kati bamugje olunderebu simanyi mukiggwanga yamwe mwina akagamba olunderebu sibonaffe olulimi lwaffe temuluzanyirako embalala waliyo ekigambo olunderebu bamugireko ro gitaala yamwe njajijjako njijjeko naye ngeriri nabakitegedde kati wengali nsula wenyini musajja musira muyesowe nimutabani yajja mwana mukatai nawakanamulagire eyali agenda teyagenda nenyuma yenene bwanakuuka yali mulimira wasamwana sanzi waka mwana tali yanyeaaa atuuka mulamwamuleetera emmere ekyalinezza mu nyumba yaabe mumwekwanyakwanya ate agenkwebeera gwogenda agenda okuwaaba ewa maama gwagenda okuwaabira amusanga eri simanyi obulya bwetabaisima muve mu bintu byogenda mwekwanyakwanya ojja kuwa nejinni kyobufumbo bunnemye ente yali erima nibagitwala siviiridde yaawo buggo mbadde nkola biri wano mu Uganda simanyi owulidde owulidde gwe owulira mwekwanyakwanya mukazi namuwasiza n'agenda watagenda ekiwawasiza alhamdulillah onyambye kubanga
badde ku kye Madina ate onalese kye Palisa oba okitegedde nti wani waffe walayu nabbi ukamisulu khabir omuntu ayalabako fama raika man samiha eyalabako tali nga yawulira buwulizi nze nawulira buwulizi ono yalaba oba okitegedde kaakati ensi bwetyo bwegiraki bweyimiridde kati basheekhe batugamba omwana ku graduation ye baali bamuwa ebitikiti ez'ebyentambula n'agamba nti amuwe bannange kubanga wenjogerera nti ndika wengambira nti ndika nja kubaka oba okitegedde amajinni nenkakasa nti abakubanga mnafi yategedde nti lino jinni yali agenda kutandikira awo ndikozesa nti wamma kati gwofuuse mukwano gwa ngenda Uganda bwenabanga kangere tukole sente ebinannemanga nga nkuyita oba okitegedde majini kakuna taraika kidada naffe tulimu ebikunsu bingi mulimu abasiraamu mulimu abatali basiraamu mulimu nga bw'otulaba mulimu amajinni amalokole mulimu amajinni amasiraamu mulimu amakristaayo mulimu abakatuliki mulimu amasamize nga gano agammwe nga bwe tuli eno neri mulinayo ba ebiki bwe tugamba nti haya ala swala mulimu agapaakinga ne gajja ne gasaala naffe nga tegagadde waliwo abatunyumiza nti waliyo gorozago tegakola hijja owooza kaba tekalira ngekaliraki ekiro nemisana babeerako gwomanyi abaliko nabo bagiraki nago gasaala oba basobola okuweera ne munaabwe ne babeera naye emyaka n'emyaka nga tebamanyi kikyali paka lweyagamba saala akundeetako oruroka mbalageko ne bategeera naye baalyanga naye basoma mu kibiina gonna kakati ekitegeeza nti osobola okuba nalyo ng'oli bwe yali yaliwasa owepalisa tebaba kutabuka lwa bintu lisinga akyali nejinni lye oba okitegedde singa tekyali kibbo kya mmere oba okitegedde akutikkula ng'oli mu kkubo n'akugjako ekibbo ate n'akiyingiza mu ddiiro nga tekuli munwe gugudde naga omwana mumutikkule naga mumuleka ajje n'akutikkula nogekola kigudde ogwo emmere ogirya gy'obadde ogenda okuwaaba osanga yatuuse dda ate nga wamuleese alima ogenda ewaabwe palisa gwe n'otindigga egenda omusanga eri kakati muwase kiraasi zammwe musigale mu mbeera y'obuntu biri bye muwakankula temujja kukolaki bizito nnyo allah amajinni ago yagakola mu nkola ate yawukana neyaffe lumu sulaimaani ali nago agabuuza ani andeetera entebe ya bilikiisi bilikiisi ali yamade ejinni ne liga nti omuzeeyi waategedde nti ye okutuula okuyimirira otuule embanjira ezi munene amugamba nti ejja kulwawo nze lutemera lwaliiso biri mu kulaane muno lutemera lwaliiso nja kuba eriiso ly'oddigira kulisitula kino ekisiga egenda waggulu okuddamu okitemya ate nga tekuli kagudde yamuganga tekuli yadde empewo kejjeeko awo wonna mu bbanga ngenda kukuvugira ekintu ky'omukazi oli nkireete wanno amazima genyini nga tekuli yadde katambaala kagudde so nga tuyita mu mpewo empitirivu sipiidi zendireeterako ozitegedde oyinza okubeera sipiidi ya loole ng'oliko enkofiira tevaako ng'edduka bwetyo yesi ati gyosigaze peesa nayagamba nti wallahi ngenda kugikuleetera nga tekuli yadde kanwe kasigala kavuddeko n'empumbu ya sigala eno gyonyeenya olugalo n'egwa ngenda kugikuleeta nga kweri okugamba nti genda ogireete ngayo tetuuse kakati onoomusobola oyo omukazi badde bakuteenda ebintu byetuwakankula
sipidi gye birina ndala, obulamu bwabyo birala, bw'otambuza bigere bali batambulira mu bbanga. Allah jalla jalaluhu yagandi amajini ago gawalampa, inna kunna gamba gata naqudu minha maqaidan lisam'i, twalina yebifo byaffe muggulu eyo gye tutuula tubeeko bye tuwuliriza, nga naawe bw'ogenda ku mweso covid yakubye tolina gy'olaga, ogenda obeereko by'owulira mu banno wali wemweseza. Bo we bagenderako auto mbu bw'ogenda ku biiki ku bbaala, bo bagenda muggulu muggulu maqaidan lisam'i, tulinayo nebufoomu bwaffe, twagala okuwuliza kiki ekigenda mu ggulu, ki ekigenda mu maaso, ffe tuli ku nsi naye nga tusobola okulinnya ne tusemberera eggulu. Wa anna lamasna samaa, lamusu kitegeeza ki? Kukwatako, nga ggwe bw'okwata ku mitayimbwa gya loole nga mugenda mu katale olidde kakati kimwirijja nagomba lumina ti lumina oyo akuteeka mu wansi mu nnyanja kisoboka, kubanga asobodde okuvuga entebe ya Bilikisi nejja nga tekuli iki, tekuli kavuddeko, kati gwe bw'otuulako okusobosa mazzi ate nga totobye kisoboka, kusi technology and science gwe bagira ki science uno rabbani akunyumiza ti amajini agamba nakuna ate tusome jini badde ngira kusome leta ku jini sirabi kuba kati amajini ge mutandise okwana amajini ge obudde bugaye kaye kakati mutunule ku kunsi amajini ge mwagala ogula mugaleete waka, omukazi agula amajini aloge bbaawe maama kyoguze okimanyi, kyoguze okitegedde, wana abaganda bagenda ne bagirijjako kukakana nga balya mirambo sibe muyita abasezi, olowooza omuganda nga tekikuliiko obikola mayiti evaayo mbu nga tagisimye ne bagitambuza nga tegudde, oliwo atambuliza entebe ya Bilikisi mu bbanga neetagwa yalimu amayiti okukakana nga gayira laba mukazi wa eddamba eddene olijje wandi kasese nti mutambudde mutu okutuuka wano nti wo muzeeyi yaleeta entebe ya Bilikisi nze nva mu luli olwo mu lutemya lwa liiso neetagwa nti kati gwe tematema tulie nti nze ndi musiraamu nti nyabo nange nze Kadija ojja kulya ate walya dda bulijjo byolyanga obutiko bamutaka mugenda mu malaga wasaala mmwe akakwesa ejjini ekyo asese ongunogasobola n'agamba kun bagambe uhiya ilayya obubaka busindikiddwa gyendi gibulirwa agambye uhiya ilayya mpeereddwa obubaka okuva ewa Allah abagambe nti annahu stamaa nafaru min aljinni, wembadde wabaddewo amajinni gurupu y'amajinni ewuliriza byensoma oba kitegedde gabadde gali mu kusoma amaki fakaalu ne gagamba gabadde gali mu kiraasi begaddayo eka ne kanyumiza abakulu nti inna samina qur'anan ajaba, tuwulidde omusajja ng'asoma omusaafu naye gujjuddemu ebyajabu. Bino bye bakugamba nti kino ekitabo kisome kirimu ebiki, kikola ebyajabu n'amajinni geewuunya, ne samina qur'anan ajaba, tuwulidde kitabo kye baleese bakiyita Qur'ani naye kyonna byajabu byereere, kyova olaba nga seeka jja wakaawo talina kyajja nakyo kinene, nze nabira ne baliseeka abo ne ngandi bannaga obutasoma ddiini kibi ki, omusajja seeka muwerekedde talina kyaleese kinene, bwabula bwagizenga omugagga mugamba nti funa wuzu tusikire ekitulombeddwa. A'udhu billahi minashaitaani rrajim, alfatiha.
بسم الله الرحمن الرحيم قرآنا عجبا يبي كتبي جنو كتا بسم الله الرحمن الرحيم أكسينج يشجعن بج يقين نقسم القرآن الحمد لله رب العالمين مفيك بنا بس كبار إذا بتعيد أبو دبالي باين عنو بودا بوجي غالي يريكو إنتبه أسيدي كي كتام بارا كان زويري كيكون بوجارا إذا نجابو نعم بسم الله الرحمن الرحيم وبودا بوكو أدي أنجابو أسمعني الله بيجتمو أشكرك جنني كينكو بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وشاري يسرق سمير دوابواتو لنا تكنولوجيا ساوكو بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ناكو طوالي لزوكو كاكا نانغالي كوالا والين إشاري يسرق جوكي باكو بابو كويتي بشاري كمراموها آمين nasoma nasi ni nasoma ni kunasoma hatu lukusi ni hinga ninyu kutazona menyefu menyefu ya bama nasari umbaka Allahumma salli ala Muhammad nga wachi mpoza inovu ndibwe yuri ndi fa'alam anahu la ilaha illa huwa la ilaha tapapa ya zekole ilakola Ubuda bukuwa de umugaga ya watunulira shekhe chava gamba yasin wal qur'an nagenda mpola ninyukutaze okukakananga gambye ndi bamaliriza batyanga bamuzee bamaliriza wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin ngateta papa ide qur'anan ajaba Muganga naga ni baseka marogo. Ti. Emari wabadeba jukute bakanku bilishimu. Bakanku bilishimu. Seko kwendo kumaizanti. Wa akhiru da'wana. Alhamdulillah. Haji. Ti. Emi ntu wabi tulekira. Nti mwamu nae mwabi kwa adu msono nga chiku chobuda. Nonakwe mari yo. Eja kono unikira na wano. Qur'ana na aja. Baina yakini mchitavo chino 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 chula baba takaba ise wanunga bachina muyake taina chari ise chila kakato loka amanti umusajono nga waine mbuze njige waka wakonda yonga mpandibu ise ete chamba mga soko sari yawe ndiga uyo siyasa necho chiri chajizeki chaise da mese jirisifu ni kati akona amba Uwende, na akani, uwa kuwezele watezili yiko ni mbo mgezi kwa agiraki Mwabe ina kuyia iya na kutete nkanya Chavaga ni msale ndiga Ateneza jete kene vienda Chavaga ni vienda mwizike mwurujia Mkatibuwa kawuli na mwizike mwurujia na manyati Ndi jene nami kengomere laki Maji seka, nga seka aje vienda Haino hundo mwujia mwomu saa Ebya ndakate yi gaga mumwana babavugange gali tigwa tegede tiba Kenya maya perugende bado tabawa ate mukozi wasoma Qur'ani gwe irabu ne bajja mu kuluke abaganga bajja mu kuluke rokati olira kumukeka ngamu walimu wali baseka bali wo buddo seko kujja maka go muntu nga aleteka Uli ya kumukeka nga mwalimu. Andi ugorujira nga gora gira nti. Ujia kumpa yone suka. Agenda korele mukazi wite bawa siza yae. Agenda korele mukazi uru guli. Ni suka wabanasula. Ni boarding bili. Kati boarding ama jini begaba masega. Ge Saudi. Kati suara wa. Ganti, kati bino biki. Si kulimba. Ujia kwecho kulimba. Chinene nyo. Begaba. Mitego. kuyia okulimba chinene bashere omugeje wabira okuyia kwabada olide kakati chava kubuzo inakabani ndia baba nebifumfungu byabwe mu makopi omu nagande munono bubani nako kensigaza kagenda kugwao
Ajja kuleetayo emitwalo esatu ka buno babujjira ddala eri mu mbaasa kati bawulire mu mbaasa n'ogamba nti kyekyoga n'enfunya yaako yanjawulo mpozi abitemye wali Kampala ng'omwirundi omuntu eyasoma bwe yaligize eki bano babatuma engatto mugeremu ete engatto z'abaserikale ne bayita za kugulu kumu ababbi kuba kuyiiya kaakati amajinni gagamba tuwulidde Qur'ana na ajaba ne fataha zaamu ne kasira ne sukuuni zonna ajaba ekisookera ddala okumanya gaali muwarabu nga gamanya oluwarabu gawa statement eraga nti gaali muwarabu nga tegawuliranga ku Qur'ani ne batukoga nti yahadi ila rushdi Qur'ani bw'omala n'ogitegeera nga bwe gitugitegedde ekuluŋŋamya n'obeera mu buluŋŋamu obwakomekome tolibula obeera kuki ekuteeka awali obuluŋŋamu obwannamaddala fa amanna bihi ffenga abayunguddwa tuvuddeyo nga tewali mukafiri n'omu bwe tulebera naawe naye okyagaanye buli amajinni fa amanna bihi ffe tuvuddewo weesomerwa nga tukkiriza nabbi yalebera n'abantu ewaabwe ne bamukoba nayo naye bano olunaku lumu bweba ekibinga ekyagenda okusoma ku olwo kyavaayo kikkiriza nga kigenda kutandika kukola ddaawa okwawukanako naki n'abantu bamala kukuba kukuvuma kukola kutya kati amajinni agali wano gagala babano bakyayabya n'okwabya go gaabibako dda olwawulira olusoboro twasookerako fa amanna bihi go gaavaawo nga gagenze kwokya maulidi gokyagiterese eki walan nushrika birabbina ahadan lan harfu nafyi harfu nafyi wa nasfi wa istiqbal egaana mu maaso zamahshar yagamba nti nafyuhu okugaana kwayo yufidu ta'bid etegeeza nti tituli kiddira mpaka walan nushrika birabbina ahada nushrika fi lmudari mansubu bilan لأن لم من نواصب المضارع ولن نشرك بربنا أحدا تفد ونونغ في تمت الدت تجد يوك سمد كتيك لباري النك الله دعوة يا مرون يوك يبدو كلب الدين هاوي مرون دي مكان اما سابو اوغا من يوغا زاو eno statement ate allah byatubuulira alhaqu min rabbika fala takunanna min almumtarin buli kyayogera wano mazima tubanga mwaka kunkuna nagamba wa annahu taala jaddu rabbina ettiibwa lya allah ligulumizibwe ekitiibwa kya mukama waffe kigulumizibwe taala okugulumiza ekintu nekibeera nga kisusse aljaddu kyekiki ekitiibwa zaljadd minka aljadd nti ekitiibwa kya mukama waffe allah kigulumizibwe waannahu taala jaddu rabbina ekituufu kiri nti ekitiibwa kya mukama waffe kigulumizibwe matakhadha sahibatan wala walada tawasanga ku mukazi tituyinza kugamba tabanga na mukazi okuwasa okwa sharia tawasanga ku mukazi allah talina mukazi wala walada tazaalanga nakuki erinnya lye tulitukuze tuligeko omukazi n'omwana which means nti amajinni gano gatusooka okubaawo galina enzikiriza egamba nti yesu mwana waani eri enjigiriza ezasooka okubaawo kandi tuzire tuzira nga tugamba nti yesu mwana wa katonda muhammadi aleese obuluŋŋamu
ekitiibwa kya Allah kigulumizibwe, ekitiibwa kya Mukama kigulumizibwe. Wanjawulo nti matakhadha sahibatan, tawasanga ku mukyala wala walada, tazaalanga ku mwana. Mubijewa Muhammad yaleese wannahu ekituufu kiri nti kana yakulu safihuna, asafihu ye muntu ateeka ebintu mu bitali bifo byabyo, wano bwe bayita zoli, kubanga ataina atategeera buki. Wa annahu kana yakulu safihuna, tubadde n'abasiru muffe bazuli, tuwangadde ne bamuzuliga bangi nga boogera ala llahi shatata, ku Allah nga bamwogerako ebitalinaki mutwe na magulu. Buli omu ayogera ku Allah nga byagize eki? Katonda agabanga mulalu, katonda agamba mufananye mulalu, tobawulirangako. Basafihuna ala llahi shatata, bazuli betuwangala nabo boogera ku Allah ebitajaza. Nakiraga nenze singa nali Allah notunuulira amenvu nti Allah simutegeera, otegeera nnyo atalina manyo gwawe ennyama nti akola bya kisiru byereere. Basafihuna bazze boogera ku Allah shatata. Allah atalina manyo gwawe ennyama, ye tategeerera ddala. Alaba ow'ebibungu, ebibungu ebyo bifo ebibeeramu amanyo nga gaweddewo, alaba ow'ebibungu baagaane kukwata nnyama wamma, abaire amanyo abawabi nyaanya nga Katonda akola atyo. Bano basafihuna bamuzeyi betwasanga bakipanze, basafihuna abagwagwa mufu abatategeera kitiibwa kya Allah, bamala gwogera shapapa. Ebiki ebitalina mutwe na magulu? Waliwo wano Omuganda kyayogera Katonda ekitegeerekeka, safihuna sufaha min annasi. Kulani bwe wabaga nti bw'oba wakuza mulekwana omulaba nga tategeera bulungi, wala tuutu sufaha omuwala, bw'omulaba tategeera bulungi nga bw'ozimuwa zonna agenda mu betingi tozimuwa lumu. Safihuna kakati akandi tubadde n'abagwagwa wano mu Buganda nga Allah bamala gamutyebekako buli kyebalabye ekitajjanza shapapa. Asanga n'omutamiibwa aga nti oba Katonda yakula atya? Bwe tulabangako abantu basafihuna bangi, bwaleeta omusana nti kino nze kyetuliko sikirabanga, bwetonya nti oba ali ku ki, bintu byonna bifudde. Basafihuna kati amale kwebuuzaako nti tutonyese enkuba nti ate nkyanyirayo omukolo, tetuulime tunaabeera ku balina mikolo, enkuba neekera neetonya neezibya, nti safihuna weeyogerere gw'obadde oyagala ekola etya? Singa ennyukanga ku mukaaga kulikayo. Basafihu bayise wano mubali bamuprogramingira, kyalibadde nti bwetonya ku makya oba esule nga etonya olwo abayina abasuze kasiki, kyava yeekolera taala jaddu rabbina, ekitiibwa tulimulekere agulumizibwe akole kyayagala. Faalu lima yurid la yusaala ama yafa, kyakola togezaako okubaako kyomubuuza. Ye Katonda nze simutegeera, totegeeranga nako. Omusajja abadde yakamala ennyumba ye basuzizza mu maidi, abadde ajingira wiiki ejja, mbu simusiru muzibu ani olowooza? Ekyalo kyonna kikkaanyiza, simutegedde. Basafihuna boogeraku n'ebigambo wabyobulabi, abadde yakagula ennyanka ye kaye n'abadde omukazi amujja Rwanda ne babadde bakomawo tebayiseewo egindi. Katonda yoyo byakola ebibye bwamunyiigidde kulmutu bighayrikum mwette mwetugire ku munyanya. Wanna mazima ffe nga amajini bananna twalina endowooza ng'erimu okukakasa an lan taqula al insu wal jinnu ala llahi kadhiba, bamuzeeyi betwasanga bapanze ebintu
batulowoozesa ne tutuuka n'okkakasa endowooza zaffe nti bamuzeyire baapanga tebasobola byebituufu tebayinza kwogera ku Allah kyabulimba okugeza nga twasanga bamuzeyi bakitaddewo nti Katonda yazaala omwana ayitibwa Yesu bano abava okusoma era twatuuka okukirowooza mu ndowooza ekakasa nti boogera ki nakati weebali abakakasiza ddala nti Yesu mwana waani oba okutegedde era wakyaliwo aboogerera ddala nti nenabbi Muhammad yalina amazaalibwage nga naffe tukikakasa mu ngeri emu nti bamuzeyi tebayinza kupanga kitali kituufu banaffe temukyalimu abakaka nabanaffe batukubisa amataali wa anna bananna ojagala banagunagama twatuuka okulowooza ffe abaliwo an lan taquula al insu nti omuntu tasobola kubaako kyayogera era talyogera waljinnu nejinni ala llahi kadhiban twatuuka okukakasa nti omuntu olw'ekitiibwa allah kyamumanyiko tayinza kumwogerako amajinni ga jjajjaffe ne baseeka ku jjajjaffe tebayinza kwogera ku allah bya bulimba eyo yali ndowooza yaffe mbobukadde magezi naye tugenza okizuula Muhammad aleese ajaba ebintu ayiwa eri ekyagiyisa ajaba nti eyawukana nebyetukuliddeko bamuzeyi byetwasanga bagize eki bapanzeewo eno ajaba yewuunyisa nti omawulire esigaddewo okiwugiddewa inna samina qur'ana na ajaba omusajja avudde gyavudde asoma kurani kurani ejja kusigala nga eri ajabu kulwaki ejja kumenyamenya byemukuliddeko bamuzeyi byemwasanga bapanzeewo nga mwatuuka okulowooza alan takula al insu waljinnu ala llahi kadhiba ti amajinni byegatuula gatusooka okuba mu nsi muno ne gatusomesa nti bamuzeyi bye bateekawo tebayinza kuteeka ku allah bulimba kati qurani ajaba emenyamenya eyiweeri mwe temuwulyamu obwajabu mu byetwogera naye ngaate yahadi ila rushid ebyo byetumenyamenya olwooba otereera okukwasa akasawo k'omuceeri bagende bakakulyeko omuyanga eseeka bakozesezza obukambwe bungi nnyo nti abantu babagobye wammwe mujje muziike eddwaya 40 temuddanga mwesibawuli mukole emirimu gyammwe mukole emirimu gyammwe olunaku luleke kufwa mujje mulumale wano sente tuzibajjemu tugenda kudduwa ya muzeeyi nedda ssefu tubasonyiye kusonyiwa mukole emirimu emirala guno muguleke obijjawa qur'ana najaba naye gwe tokiraba nti edduwa ya 40 lwebwegwa nti waliwo abayina endowooza nti edduwa kewedde oyo tumaze omusabira ateridde kati mwe temulaba nti ffe bemutasobera dduwa ya 40 nti tukyali mu kkomera notantirwa okutuusa nga mumaze okujja ewaffe ne mugiromba babate oba okitegedde abasoma eyaana bo baba ate nokakati ebizibu bya covid byatukutte olwoza abafudde mu covid yaana bana si yakuliwa buli ngaakiika eyise ku nnaku omusanvu ayina olwaleo abantu munabo bakikowadda lwabutababuulira mujje bannange muzeeyi awezezza ennaku ana olwaleo kyetuli mugenda mwana mu bbiri tetutera okuvaayo abafu oyinza okuyita abantu bakola emiitingi mujje tukole emiitingi edduwa omufu waffe awezezza yafa tugenda batugenda nga bakatuggalira awo we yafiira awo yaana naagafuna sizaakuliwa sizaakuliwa seeka gwaka tibuli gwoyita jja yeesabise ate nno buno buntu bwatuyamba ogenda omuyita ogaa nti yeye nga si yeye bakowu bakabira mmere ate kati gwebayita ye gavumenti ekukkiriza okukuŋŋaanya abantu amajinni gayogera nti twalowooza nti abantu abatusooka okubaawo bamuzeeyi bye bapanga tebaki basobola kukwogeraku allah kadhiba bulimba innahu wa annahu nakino mukiwulire kaana rijaalu min al insi wabaddewo abasajja nga bali mu kika ky'abantu naye bwe baabanga balina obuzibu katugeze nti batambula
abaganda edda baatambulanga nnyo si bokka n'abawarabu naye bwe baatuukanga awantu bwe bagambira nti enviiri bw'otuuka awo zikuva ku mutwe wali ekyoliddeko nti bw'otuuka awo omubiri gwonna guyiika bamuzeeyi baalinanga yakini nti awo wetutuuse awo tutuuse mu mbuga ya aa si sitaani bweza bano bamuzeeyi babaita gonomala oyita mukasa sitaani ggwe nga muli eri bali bamashaikhe katutuuse mu mbuga ya muzeeyi wa wano kati bamuzeeyi abaabanga batambula naddala bawarabu baatambulanga nnyo ekiro man khaafa adlaja baatambulanga nnyo ekiro kati bwe baatuukanga mu luwonvu abamanyi abataka ebiwonvu nga bagamba wano wetutuuse tutuuse ewaani ewasezibwa tetuyinza kusala sezibwa ono nga tetumaze kweyanjula kati jjajja Amir Safari ng'akola emikolo gye ng'agamba mukulu sezibwa tusaba okome ku batabani bo tebatutuusaako obulabe tukikakasa nti tuli mu mbuga yo wano olidde kakati awo ono kyagamba nti abantu baatwewuunyisanga majinni ge gawogera kana rijaalu min al insi mu bantu mwabangamu abasajja yauduuna birijaali min al jinni nga basaba obukuumi amajinni amasajja nga bwegamba audhu billahi ngweyagala kwewogomamu allah akuwa obuki bano nti yauduuna birijaali min al jinni bewogomanga mumajinni amasajja nga bagasaba obuki sekyolete nti mukulu sezibwa tugenda kuyita mugga guno naye abaana bo wano n'abazzukulu tusaba otukuume tebatukosa sezibwa simugga ng'asuulamu ensimbi eŋŋanda abagenda amajinni gagamba katufuge bano oba tutegedde nawano bwekiri bweba bayita bamuzeeyi olina obuzibu oyagala okujjanjaba nga bagamba wongayo ekyoya agamba ndi oli mwavu mponga byoya teekayo kyoteekayo tukukoleko yauduuna birijaali min al jinni nga beewogoma majinni amasajja gabayambe era wano amajinni agasinga obunyi ngaogyeko nabuzaana masajja maama nabuzaana si yakola ku nsonga z'abakyala tobimanyi mukadde wala agasinga masajja agakola ku bizibu kibuuka awo wantala alwana ne mubbanga n'abuuka kiwanuka awanuka mu bbanga n'akuba ente kati bakuba baana byabisulo oba kitegedde ayugumya duniya tayinza kuba mukazi nga musisi olidde musoke tayinza kuba mukazi musoke abadde agenda okuzikiriza ensini ebadde egenda mumataba musoke n'ayingirawo balina kuba basajja rijaalu min al jinni musoke wuuyo atutaasiza oba okitegedde ebyo byonna byowulira ebigumu musisi musoke raddu byonna byabasajja minal dungu yakolera mu ttale minisitule yebyokuyigga dungu ayize nakati mukyakyogera olufunaku ofunye nogaa nti dungu ayize okyalinamu olushiriki luli bweza bwali nga bwa mukasa kufuna abalongo mukasa yakolanga mukasa w'ennyanja yakolanga ku minisitule akola ku mazzi kuki ne ku lukalu rijaalu min al ins min al jinni amajinni amasajja neeri n'abawarabu bagayina naye n'abaganda bagayina bwogenderwa nda babiyita biki biteega ziyite biteega yani nyabingi gwekyusa mannya kisigala kikimu ewamu tebiriyo embalala tebalina majinni kegamba abembalala baali bizi mu kulunda tebanonooza nnyo bintu ebyo babireka nebibeeraki nebijja wano e Buganda ne babiwa markazi wano wanewaffe webiva
ne walumba alitanda wali etanda wavana agende embalala natabata nakomawo kakati shava agamba nindo ati buli unda bakikakasa yejiri watuka yo nga zivaayo okutwala abantu kakati kakati owulira statement y'amajeni eno nti twasanga ba muzeeyi balina kye bapanze nti walumba alitanda kati abaana bannaafi ne batuuka n'okulowooza nti bamuzeeyi tebayinza kulimba Muhammad Tanda ajigobi agaye teriyo bamuzeeyi bakiikawo nti shapapa ebyo byonna byabuki walumbe tayinza kuvaano n'agenda China n'akomawo ng'akooyera dda ettanda enkya n'akola byonna shapapa naye kati abaana baga nti betwalowooza nti bamuzeeyi be baapanga byeje ebiri nga tulowooza nti bayinza bakwatagana butendevu ne Allah tebayinza tubulira bulimba kyaviirako abasajja mu bantu okunoonya obukuumi eri abasajja mu maki munnange fazaaduhum rahaqa ne babongera akabalangulo amajinni kasita galaba nga abantu bamaze okugatambaala bagawadde ekitiibwa ne gagaa nti katubazinye endubaale be batulumbye be batuyise tubakuume Allah yali yabasibira eri nga bwe yasibira ebyennyanja eri ffe ne tubirumba le tukanisa tubirunda waka kaakati omuntu agenda alumba adaayiza waliwo n'abalumba empologoma ewaka waliwo n'abalumba nga banoonyera bukuumi nalaba mbawarabu eyo balina sente tera okubalaba amaka gaabwe galimu engo mu kifo ky'embwa mulimu ngo omuntu muzibu ebyennyanja abireese mazzi abireese waka enga azijje mu nsika azireese waka byonna anoonya bukuumi enga eno erimu bamuzeeyi mugitegedde bamuzeeyi mukati muli ku ddaala lya yirizi olw'okuba temulina sente ofuna akatanga n'okaleeta awo ne kayirizi ne bakakozesa mu kiwato bali ate baasuumusiddwa alina obusobozi obuliisa engo buli lunaku eki ennyama mu kifo kya yirizi ye ate yirizi ye eri muki mu mutako ono agikola kyayagala kubanga munda mulimu ki oba okitegedde kyeŋŋamba temulaba nga bazanyisa misota naye nga ddala muguba musota oba mutaka mutaka ali muli eyo neyo gureedi eyabaana bavudde ku buyirizi obwesibe awulidde gwe kasa ye kati adiringira yirizi ze ziri muki mu biramu bwomala n'omulaba nga omusota agwambadde ngaettaayi oyinza okukwata ku mbuzi ye ne baba bakutenda obubbi yaga nti bajjanga ne batusaba obukuumi kati ffe ne tubawo obukuumi olubwe baba balina sente tubayisiriza mu biki mu biramu abatalina sente tubasiba kayirizi kabina akalasi tetukulekerera awo okugendera awo muzzukulu nagaa nti fazaaduhum rahaqa amajinni gano gayongerera abantu okubabbika n'okubabinika bye batasobole kukola ki kwetikka arhaquhum babatikka engugu teri muntu yenna adiringira majinni nga si masiraamu alina begaba amasiraamu tokkirizibwa gadiringa nago buli muntu yenna adiringa n'amajinni allah agambye amajinni ganyumya nti fazaaduhum rahaqa gabongera okubatikka obuki genda gwe obalabe bweoba oyagala gakuweereze gateeka okukuteekako arrahaqu obuki obukalu bwo
ojja kutta nyoko onochikola negaseka galabo bisirukoro gakutika kasitoge wagakolere fazaduhu murahaka koga ina kutika kina kukola ki ojja kutuleta olulimi lw'omwana omuto ayonka atanatandika kulya mmere akoyese rahaka sekazito otuletere n'obwerere bwe ng'ate muwala tanatandika kulya mmere wamaze dda okukola nage endagaano w'ogimenyera w'ogendera obiwulira mujjukulu bakuyita olwo mujjukulu ate ng'oli musajja mukulu mujjukulu owulira ndi mpulira onookola ndi nja bikola wazze omaliridde nti mmaliridde fazaduhu murahaka bongera kubatikka buzito ku buzito gonga buli jega nti kakati wekakulaba mulu sheikhe negagamba oli sheikhe nti ndi sheikhe olumbye ensi yaffe onoogisobola nti nja kugisobola insha allah kale bisimillah abalwadde bwe bajjanga nga baagala oluzaalo tiye bakuleeterenga omusaayi gwabwe ogwa buli mwezi nti ye ofuna ekyo yakyenkoko gwoba owandisa Qur'ani banywe oli sheikhe nti ye ekyo kiwulidde nti kiwandiike tokyerabira muzzukulu muzzukulu omusiraamu tiye ekyokubiri nti Qur'ani ojja gijjangamu empapulaizi eza wakati ebbiri okuli wali atala pafu nti ogende ozeesiimuuze emabega w'omulwadde azikozese nga toilet paper nti ye ozookye anywe nti kiki fazaduhu murahaka buli kye baleeta kazito teri jini ligenda kugamba nti genda osome surati yasini okujjako shaitaani lwe yatugamba ng'egamba abi hurayira bw'oba oyagala endeke kudda ng'akuuma entende genda osomera tunkunsi nabbi n'agamba swadaka akakubuulidde mazima wahuwa kadhubu ye saabalimba buli akolana genda obuuze bonna bakolagana n'amajinni bonna biduni istisna ng'oli akolagana n'amajinni amajinni gatunyumiriza nti buli ayagala obukuumi bwaffe bwajje waffe fazaduhu murahaka tubwongera bubalangulo ku bunnaabwo n'osanga omwana nga baamusse ne bakwata amagulu ne balembeka omusaayi mu bbaafu nze lumu tuba tuzimba omuzikiti gw'ennaamu ogwo nyina kye nalaba ekyensi ekinti ekyo abasajja baali bakola petrol station wali babiri ne bakwata abakuumi ne babasalako emitwe omusaayi ne baguteeka mu bbaafu ne bakola ki ne bagenda naye abo abaasalako bannaabwe emitwe abakuumi oba awonge tuzibu era baagiyimiririza ddala kati eddamu buzi baalembeka omusaayi gwonna nga babagyeko emitwe ne bagenda nagwo tewaasiriyadde ettondo lya musaayi eyo naye rahaka totonyeza ettondo ly'omuntu ku ttaka ojja kuddamu mulala kufe tetugutwala guguddeko wansi nabali baakozesa obuvunaanyizibwa kati missoni eyo njagala ogitunuulira okutuuka okubaza abantu kati baliwo bokka mu kkubo teri mumotoka etambula zaduhu murahaka bakwongedde ekintu ky'otoosobole kutuukiriza naye ng'ate oteekwa kuba abo otakituukiriza oledde wamaze dde okukola ki walinnye yamaje maje tebagavaamu ogayingira oyagala naye ogavaamu si muzannyo billahi alaikum mugende mubuuzi buli alina amajinni ababuulira buzibu bwalina abamu bagagga tebambala ngatto abamu bagagga babagaana abakazi abamu bagagga babatuma ebintu byabalimu okutuukiriza ne bazontuwala sinakindi bye byakulema bo abamutaka baasalawo okwerondera mu baana be bakola ki bakugamba nti mu baana bo twagala ottemu babiri n'olemwa bo ne beeronderamu bye baagala ojja kubasanga mu maka gabagagga nga bwe bali abaana modula eyo bamuzeeyi bakola choice nti ono igwe tujja okutwala n'ono weewandiisa dda kasita weewandiisa ewaffe n'otegeera ebyama byaffe oteekwa kutuukiriza ate nga buli kyetukugamba okukola zaduhu murahaka
bongera kuti kagugu kumacha musango mwana babu omwana bamudde muchiswa nalenga bamujje mwedokoli bamusanze kamabere bantu ngagwa bakoze echo gwachi za duhu murahaka ato mwana omutamala bamugamba musambu yakafuna bana bamugamba nti obudde bugwaye bwe twakuwa olaba musajja kutambula nga si atambula mmwe mwepankira ku bintu ebyo bibino bye bitunyumiza nti fwe owulidde bajjanga wa annahu kaana rijaalu min al insi abantu abasajja mu bantu yauzuuna birijaali min al jinni banoonya security nga baginoonya mu majinni amasajja fazaaduuhum rahaqa amajinni ne gabateekako obuzito ate nga balina butuukiriza kuba be bazze bwojjira mu luseekaseeka nga bakugamba ojja kufuna endiga ogikubbe nga nnamu ku muliro etuntumuka okiwulira gwe seeka embuzi nga nnamu ogikubbe ku muliro togisala tiye togisala tiye muzeeyi omulala najja agenda okwongera akabalangula akalala eyange gijjeeko eddiba nga nnamu nga si nsaleko bulago nga nnamu ate byonna ogireke etambule owulidde simpulidde oyo nno siika se bajja kukola busawo wano wookolera misitiiki ne bakugolola ng'olina bwogudde ate raha bongeraku baga nti genda oddeyo okola omuraja byonna bye wakoze bifu naye okugondeza byonna okubigattagatta ti obutabonaabona nti olina taatawo nti gyali si mutuwe genda omutte naye bweoba omutta weegendereza toyiwe ettondo ly'omusaayi ku ttaka ate tetwagala otuge mutuge omusa kisanti birahaka gakugambye nti twaba bwe bajja eno ewaffe okunoonyayo obuyambi tubawe security eyaffe tubongera bubalangulo genda obuuza abasawo bonna bakubuulire rahaka embeera gye balimu bali mu mbeera yaabwe zito sanga omusajja sente aziina naye nga wallahi talina ssanyu towulyanga kwano mumityana musajja aba mugagga nga bamunyumyanga nti yatta omwana we nga buli kiseera mugamba golokoka tugende tukole muzeeyi muli bapya nnyo mulowooza bya bulimba onoonya maali ogifuna onoonya gikuuma abaana gikuuma baabantu tusobola tujja kujja naye tit for tat sooka okole bino ate ffe edda eddaffe twasaddaakanga bisolo nti eyo twavaayo ebyo ebisolo tubijjanja bisa bulwadde oleese mwana aloota bubi biki naye tukuume emaali n'enkoko ensi egula mirambo bwoba oyagala ensi ennungi olina kusafa kukudiringira mirambo eyo mukitegedde abaagala ogenda mu left hand kasita onooganza baaba noboogera nti abasajja bajjanga ewaffe nga baagala security yaffe mu bugagga bwabwe mu bulamu bwabwe mu maka gaabwe babuzeeyi baffe abeeno abategeera ensonga ab'ensonga babuzeeyi ab'ensonga tifazaaduhum rahaka bayongeranga kubabinika ebizibu bye baleese nga bongerako bizibu ku binaabyo ekizibu kyakuuma sente naye ne bagabakuba ekizibudde kabusa nogamba ate tokiyinza kukiddukamu gegenda obuuze bapasita bakozesa ebintu ebyo era musajja bamumuwa ttimba nti ojja kubeera n'ettimba ezeezi bbiri tezirina buzibu mujja kukolagananga nazo naye nga gwe bagikutadde kunsule nayo naffe yagala kukuuma factory eyo nti ye weebala ennyo ssebo yingiraawo tukuwa omusirikale gwe gulawo gwosangayo gwogenda naye tomutya ti fe tetugaba abasirikale bano bakibundu terera nkukube ti gendawo mu ofiisi gwe gwosangayo gwotwala naye omukubako ku mutwe akati kano ogenda okulaba enswera eyabala n'odduka baga ntodduka gwewazze
eno gye waze eyo enkola yaffe buli anajjanga okuzannyira ku maali yo mukooneko bukuunyi musaba mugandi kwata kwata omusota gwe yagusitula gwali muggo gwe gukoonako ogenda okukoonako ba ng'olina kati aga nti akakati katwale ndowooza otegedde kye kabeera genda naye gwe eddala yalabye ku nswera eri kati olina kati k'olina bw'otuuka eka weebaka ddala nga walesa akasyako zaduhumrahakadega gamuzeeyi gali eri galulama gwojja ozunga jajja nange njagala kino ndisembera yingira yingira waliwo omukyalo omu yanyumize yali musamize manye abantu bonna mikwano gyange gangamba siteeka musoma ebintu ebyo naye ebintu omuntu kasitewakankula ebintu ebyo naye tebyejjikako tebulaba abantu balokoka ne baganda nange endokosa nga ayagala bamusabire abisuule guno nasanga babisudde wali ku kamiiri oli aleeta ekibbo nembuka enkadde ezirabika zinsinga n'obukulu n'ayiwaawo nadduka ye nalowooza nti amaze yayiwaawo nadduka ku makya ngenda okulaka onze ono yabifulumizza atusudde wano bwalokose olwo bigenze tokkirizanga omwana w'okuba omusika w'omushiriku tukikkirizanga naagaa nti oyo gwe nalonza nsikire tokkirizanga byasikidde obimanyi byebyo byenyumya saduhumraka ono afudde aleseewo omwana naga weyisanga bakusumikira weyisanga nga ki nga kitaawo olyanga n'abantu nga golowooza bagamba kulya mmere bakusumikira ensi ewulire olyanga n'abantu nti bw'otegeeramu kulya n'abantu kirala naye nga yaategeeza kulya bantu abaganda kye bagamba nti oyogeddeko ati ng'omusezi agula esowaani nti eno esowaani yange yakuliiramu bantu ng'olowooleza mu mmere nga yaali mu nnyama emiggo gyonna gye babawanga musikira lwaki tebabawa migaati wama tilika biyaminika yabuuza yaasaya ezi aswa ogwo muggo bakuwa effumu ne bakuwa n'omuggo n'endeku nga birina amakulu sebo sibamalaga gwa mu bintu bato naam wa annahum dhannu kama dhanantum bamuzeeyi baffe balowoozanga nga nammwe bwe mulowooza abantu an lan yabaatha llahu ahada nti bwokufa kuba kuweddeku okuzaala kwe kuzuukira terikukola ki naye muhammadi bw'asomya tukakasizza nti oluvannyuma lw'okufa waliyo okukomawo naye ffe tubadde tulowooza nti era n'abaganda bano baga nti okuzaala kwe kukozera alifa tazadde talizuukira sizetawhidi wamwe wa anna lamasna samaa ffe tubadde tusembera ku ggulu kumpi kulikwatanako fawajadnaha muli atharasan essaawa ya leero tulisanga lijjuziddwako obukuumi harasan eggulu liriko obukuumi obutabangawo shadiden obuli shadida muhammadi abadde tannajja nga twetayiza mu bbanga tugenda mu ggulu to the extent nti baatuukanga ku ddaala eriwulira n'amaloboozi n'enkaaba y'ennoni nga waliwo ebiwandiikwa mu ggulu nga bawuliriza ekyo tebaali kumpi naye kakati ekyewuunyisa eggulu liriko obukuumi shadiidan obuki obuyitirivu washuhuba n'ebikompola by'omuliro okusala enkirizo ddeyo owulirize ofuneyo ku information biki byetunaleetera ku nsi abantu ayayaya abaana bakanyuga bintu kibitiyagaas waliyo shukba wali olabyeko ekiro bakiyita kibunoomu lwaki bakiyita kibunoomu ogenda okugamba munno nti laba omuliro nga guzikidde omu yagulaba wali olabye ku sipiidi ziguliko ye sipiidi ginni kwe liddukira nga lidduka n'ekiki walalabye kamunye nga agoba akanyonyi nga bakka bonna bwe bate bambuka bwe bakka neshukba bwebeera duhuran allah aga nti nga kijiyiribya
atadahuru kitegeza ekintu okukiyiribya kikiserengesa nti bali bwe bakanyugesa ekikonyogo ejjinni lidduka emisinde obutakubwa ki kikonyogo kino ne bijja nga biyiriba kikonyogo jjinni kikonyogo jjinni nga kamunye weweta entawuluzi ejjinni we lidda ekinankani ekiro wekijira duhuura ne bayiriba okumanya ejjinni lidduka oluusi oluusi tebalikwata so nga aleese enkonyogo omutegedde malayika yaleeta naye ejjinni ne bakka n'ekinanka n'ekirire usooba ekikonyogo ekyo ekiriroliro naye nga bajja nga bayiringita eduhuura nga bayiringita walahum adhabun wasib nga balina ebibonerezo wasib swabba nga bebafukumula kijja kivaako ne buki flagaments ensasi bamalayika baleeta ekinankani nga kiringa bwosuula eryanda eribadde lyakano olikubba ku ttaka nerivaako buki obusasi ngaate n'obusasi buli bulina okukola kyekimu omukulu ono kyakola bugenda butaayiza buno obusasi obusasi obuvaako bugenda butaayiza sseruganda naye nga naye emisinde gyaliko allah kyagaa nduhuura waliwo akayiriwo kayiriwo onadduka bwasala eryanda line origino nabuno obusasi obugiraki obusasi niyo ekikwewunyisa n'aliyitako agenda kulanga asibidde ku nyanja ali ku Victoria njigi kyabaana bandiise kaguddeyo nti wayise wabyawo bakuba nti abakyadeyo kuyitayo nja kuyita nga kuwamala naye ku ABC bakuba yensonga lwaki ebintu ebyo byeyonera nnyo ku nyanja bikibunaomu ebyo nti bino ebikompera ebisiriiza bigwawa ensonga ne sseruganda bwabbira entebe zaabwe ziri ku nyanja kyova olaba nga ennyanja yaffe wanennere bagiyita nalubaale Victoria muono yatujjaku buzi bali babbi abaganda bawano bagiyita nalubaale nti lubaale yekuŋŋaanya zi lubaale zonna ebakuba nsajja baali giyise sserubaale opoziiti ya sse yenna saabasajja nena abakyala kati nalubaale nti oba oyagala lubaale owa buli kikomi nooli kimaye mubimanya ebiwandiiko byamu wa anna mazima ffe kunna nakudu minha twatuulanga mu ggulu eyo makaalida mu bifo byaffe erisamayi ku bufo omuntu beeko tubetuuliriza ekitegeeza nti amajinni gaalina n'ebifo byago nga muhammadi tannatumwa sallallahualihi wasallama kuviirako ggulu ddikuuma batunyumiza biki ebyaliwo nti bamuzeeyi baffe baddangaeyo ne balangajja naye makaida lissamai ng'ebigenda mu ggulu tubiwulira kyekyatutuuzangayo tetwagendanga kuzannya tusobole okujja okulabula ku bantu b'omu nsi nti mwetegeke temumalaawo ebibira laddu zijja bbakuba waliwo ekirwadde kijja ekya covid obugede era lumu wano baatubuzaako ku mpewo bamuzeeyi baagenda waggulu eyo edda ndooza yali bulino wedda ne bagaa nti mu 2000 ekiyama kijja kuba kiyimiriddewo bamuzeeyi ne bakawandiika naye nga omanyi nabbi yagaa nti ebintu ebyo byawulirizanga ekigambo kimu ne bigattako 1000 nga lufu sadakaka wahuwa kadhubun birimba nnyo olidde ate nga lwaki tebikulimbe kubanga gwe tobimanyi byo bikumanyi obwedda abaganda bagaa nti olimbanga lubaale akugaa nti nva kenya nga ate obwedda aliraawo ku mukono nga ate onoomanya ekenya n'omukono kyavagaa nti bampe kyenywa nkooye n'alyoka akunywako ekidomola kiramba naye mwe wallahi tubojeemu kinamakinirza beganengera gasekalekakalensajjage nsoma ebyeno n'ebyeri kwagali wano basiraamu gagaa nti kyekyo basoma asoma baba nti nabbe yatugamba nti amajinni gano ku nsi kuno
abagaganza nganga balogo eh Allah waliyu ladina amanu walladina kafaru awliyahum eh gaina zukhrufa alqawli ghurura gamanyo ku okolaki ebiwanyi okubiwundi okubisiga kakaziko notomera nolide naye amajini gano gagendanga negawuliriza negawulira ekigambo kimu nga kituufu negayiriba negakoma weno muki mu bantu baago abagaganza negabako information gigakola ki ekisooka enkya wajja kujjawo omulwadde bwati ne bwati ti mutabani wa gundi erinnya lye ye gundi nikimuluma kyekintu gundi okay awoneka lyoka gateekako siyasa omulala nga bwe nagambye mumwalimu agamba muziike ebyenda muki ninga ekintu kyo kyagize ki omanyi ebintu byonna byonna siyasa mwereere kaakati oba oli awo nga naafe ajja atagala nti seeka tannaba nakukukwatako kyava kugamba oli mutabani wa Muhammadi ntiye obeera mu kiyinda ntiye oli mwana wa mukaaga waakuna ntiye ng'olabye n'ekikuluma n'ekikuluddeko automatically kasita kiteeba si kifuba ntiye n'omugongo nentunuka kugulu ndabange enetera okwengera nga wakakyama tolina kyewayogedde olidde amajini galina siyasa oyo bw'abanga omuntu agaluddemu istamtaa baduna bibaadin nti abamu twakolagananga kakati lijja jini abasoma amajini sasitesulizinga amajini naye ntula nnyo baseeka yebagasomesesa ejjini lino erya sheeka owawaka lijja ne liteega abalwadde mu kkubo ne lyogera n'ejjini erikuliko kuba buli muntu aliko ejjini lye oba mulimanyi oba nedda twagasoma luli kati bino ne boogera olujjini lwabwe ono abadde ki naye nga gw'otambula ogenda wa sheeka lyolikutezeaine bulwadde gonnegonneyogera nno omuntu otugenda kumujjanjaba kati nenidduka nerigambye erya sheekhe nti omulwadde ajja yennaafi kimuluma nsanja bavuzi mulemeddekaye lino nerigamba sheekhe kati sheekhe agage negamulinya kujjoba agogeresheekhe kyavaga nti gwe naafi nti kuba gogakola gakola sente gagenda kulya omulwadde aze kinti ekikuluma kakubuuza nakikuluma erinnya lyali kubuulirirawo kuba oledde oli yali mubuulidde byonna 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 biko kakati agenda okukugaa nti ojja kuleeta ente n'embuzi nga gwe wagonze dda nogaa nti omusajja sinnamubuulira ku kinnuma naye byonna byayogedde bwendi mpozi waliwo abazeeyi alaga nti omuntu anaatuvaako ye n'aganza amajini nuwallihi matawalla tujja mukolera omukwano n'obuganzi alwalaya tujja kumulekera agwe n'ekibanyi byayagala byemba bimukolera byagiraki sijja kgenda mu mirimu y'amajini bajja kunkwatirayo kuba asabisoma nnyo kati tafsiri egambye twatuulanga ne tuwuliriza waman yastamii lana faman yastamii lana naye kuva muhammadi lwatumiddwa kati ne wabaawo eyeetantala agenda awulirize yajidulahu shahaban rasada mirsad asanga ng'ekikompola kyamulinze dda katonda otugoba mu nsi okuwuliriza ayagala kuzikiriza nsi nga tetuba bagulizzaako kyebagamba nti wa anna la nadiri ekituufu tetumanyi asharu urida biman fi l ardi allah ayagala kutuusa bubi ku nsi nga tetubabuulidde am arada bihim rabbuhum rashada nandi kiwaliwo obulungamu bwaleeta ekiquestion yasigalawo aye egamba wa anna minna salihuuna yadde tuli majini muffe mulimu abalungi abasiraamu mbwe binyini abalungi oba kitegedde wa ala ibadillahi salihin naffe mulimu abalungi
inse ya fende nenge ya mwe. Aha, wa anna minna salihuna wa minna duna dhalika atemu ufe mujimu abatari echo. Abate geza. Timujimu abatari wa salihina, mujimu wa salihina, mujimu ufe wa saraki ya mulairi, mujimu ufe wa sibe na kwenjiru. Bil munasaba shekhe, Nuhu Kibuka yakoze kalisaki kalungi nnyo nakawuliddeko akakwatagana n'ababadde babuuza nti ennaku zaffe enjeru zatomereganye naki n'ennaku zirya ennyama ate ng'ezirya ennyama tetuzisiiba yakoze kalisaki kalungi nnyo jazahu llahu khaira n'agamba nti okusiiba ennaku esatu buli mwezi tekiri nti kiri tulina kusiiba njeru nabbi sallallahu alaihi wasallam yalamira Abi Hurayra nagamba auswani khalili bi thalath yanamira ibintu bisatu bi siyami thalathati ayyam min kulli shahr okusiba ennaku zisatu mu buli mwezi omwezi omulamba guno ogwa hijiri ogwaka kuki okukusiba mu ennaku zisatu eizo sibye mu kumi erisooka oba erya wakati kasita osiba muki oba osibye lumu wano osibye lumu wali osibye lumu munaku buli kumi lumu lumu ennaku zisatu wadde ng'ekyali sinza obulungi kusiiba nnaku ki naye originally kusiiba satu muki oba oziriranyisizza oba toziriranyisizza wadde ekisinga kukola ki okufaanaganako ne kye yagamba nti kyeweebakanga nga namulambira ekyokubiri wa an utira kabula an anama nsalinga witiri nga sinnakola ki wadde ng'ekisingako obulungi kusooka kukola ki kwebaka nozu kukiri yungu sawa mbeka obo kutegede kegama chino chiri best ku beta kati ni nyawe ranga tutasiza wabade babu zaki naku zaangeze njiru zato mire kanyi na chi ne zato mire kanyi na chi obo kutegede kubo automatically zino kuto mire kana luwachi kubo hidi ebira ulu naku lwa kumi ala faru wa muenda yidi ebira olwa kumi oyidi ennaku enjeru zitandika nga kumi na satu oba kitegedde lazima olunaku olusembayo mu ayami tashiriki lulina kubeera mu nnaku njeru kakati olwo luleke kubanga si tteeka nti tulina kusiiba nnaku njeru wabula ekiraamo kiri nti okusiiba ennaku satu mu buli ki kino kiri beta oba besi okuzeera nti zikwatagana naki nekiba kitegeka bulungi sika yakoze research eyo najuulidde nga nungi nnyo fenna yatuggyeko omugugu era mbadde nkirabidde allah akireese nekiyingirawo ababadde beebuuza nti ennaku zange saalusiiba ojja kulusiiba olunaku lwolwo olwokusatu mu mwezi wadde nga wayitiddwako agamba nti wa anna minna assalihuna wa minna duna dhalika mulimu mufe abalongoofu abalungi ate mulimu abatali ekyo mulina eddiini mmeka ayayaye kunna taraika kidada tulina ebikunsunjolo fene waffe tulimu ebibinja biyitirivu nyonyonyonyonyo kidada naye wakati mu byo mulimu abalungi enda muwogo yezaala abalungi naki mulimu abakubi ba dansi ye South Africa mulimu abakubi ba dansi ye Congo mulimu abakubi ba dansi na Uganda mulimu eno eyabachukuyu mwalimu olidde ku bachukuyu we bayimba abanna Kenya wano balina obuntu waabwe be bayimba oba budindo oba buki tulina dansi ey'ekisoga abasoga balina obuntu bwe bakuba mbwera bidde babuyita si budodi obwo budodi buli ala omukwano gwange kalinga akabokisi ne babusuna ha si ndingidi naye buba buuma buba kati ne babuzanya alo omukwano gwa musoka yabumbuulya naye mbwera bi kabaaya mu lusoka lwabwe balina bwe babuyita naye mbwera bidde erinnya bwe nafuna omusoga n'abumbuulira inshaallah
kati tuina dance yekiganda nankasa nandujja okitegedde mulimu namunjolobe mulimu empunyi mulimu engalabi seka tumanyi luganda mulimu ero gyemukubanga mugenda kauki mulimu amadinda enseege oba okitegedde mwe temumanyi bintu byamu era nze ensaasi abaana bamwe mugenda bagamba n'ensaasi entongooli omusajja omuganda ate mwe mukuze yarabbi mukulidde emizikiti gyokka fe twakulira fe dduniya wal akhira kaakati wagendanga nakuba kungalabi nakugamba kanamunjolo bye tukakubisa miki eno empungi omusajja nagikarako ngeri nga mudu okitegedde iwe mudulu ate yo empungi nabaana abazungu bagirina oyinza okuwulira ekintu ekyo kyolaba mudu gwennyini kaakati nebajagiraki nebajja babeerawo amadinda era omuganda omutuufu ekintu bwoba okimanyi bulungi aga nti akikuba budinda obudinda nti omuganda omutuufu atuuka okuba amadinda nga tatunudde nayo naye nga buli kati kagenda olina okugatambuliza ku bivuga ebisigadde naye nga totunudde nayo omuganda omutuufu akuba ejinda nayo buti naye nga sebo tatunudde nayo noga nti kyekyo naye nga talina kivuga kyalese mabega byonna asooka n'akuŋŋaanya ebivuga byonna n'abiteeka mu mutwe n'alyoka atambulira wakati waabyo nga byonna abigabanya nola nga anyeenya omutwe siyanyeenya siyanyeenya owenseege n'ateeka okwo owendingidi buli akuba ekivuga talina kuleka banne kwe tewakuba ku mataali kakati sirina kyenja kugamba amataali tulinamu mudundu malawaasi mucekeca mutaŋŋaanya omudu omunene n'omutono owulidde nemucapu tebamala gatuula era mutetula okulaba nga kalifa nga amataali gagenda gafa ng'onamugadda wano gwedda wano tuula wano gwolise kati buli akuba ettaali asooka kusika mataali gonna negamubeera ki era oba baawo embali gwoliwulira nti ono kati abalize ne balimugjako ne balikwasa n'atereeza owulidde era akulinda mpaka lwagiraki okeakatikati kyekyo semwa mwalaba nnyo obutabeerako mu jahiliya mucyapu bi owulidde bakalifa baba kalifa gonna abaagayina nga bw'olaba kooki abazanyi bonna bw'aba nabo owulidde agenda okuwulira ngaono mala waasi agitabudde kyava agimugjako n'agiwa ono omucyafu n'agudiza ono obugani kyekyo kale allah abasaasidde kati byeffe twakubanga ebivuga byonna ebyo okugjako amadinda go gannema n'endingidi nagezaako naye yaganda twalinanga wano waliwo omuvubuka bamuyitanga ye taata jojo oyo abasomye katakala wali mwana mulinzi nga allah agimuwa endingidi n'agikwata bwati oleka okutunuulira abalala ate ngaotunuulira oli mayi twabanga ne speech day ebimu ku byatwalanga abantu mu speech day kulaba bitone byabantu abo ebitone ebyo byaviirangako abantu bangi nnyo bikulaakulanya abamu babatwalanga ne babakulaakulanya mu mipiira abala ne babakulaakulanya balabye abaana bazannye bulungi mula naagaa nti omwana oyo ajja kuba mu kibiina kyaffe ekyeŋŋoma amanyi okuyimba ono amanyi okukuba ekiki bye byali ebigendeerwa bya speech day so speech day tekyali kujja kutulaga luzungu ebitone by'abaana owulidde ebitone by'abaana mu kapiira mu kuluka ebiki ebinankani walaba nga muno nga mwenna mulusa emikeeka naye nga ddala mulimu omukeeka owulidde oyo ne bamukulaakulanya mu kumugamba gwe ondukirayo omukeeka okukakana nga gufuusa omuki omulimu oyo mulusi wa mikeeka mugende wagundi yalina emikeeka bamaze kutongoza
niye katuwali abana batulaga bulazi mazina ate ku TV ate ndongo bazikubaza ku TV obwokitegedde kakati ebitone by'abaana byafa nabyo bakoppa bikoppe naye nga mulimu abaana abalina ebitone twagenda ku speech desire nga mu kiyinda kikatuli kiwali Allahu akbar engeri abaana gye bakulira mu kuyimba emmisa zino ng'omwana yavuddeyo ku speech deko gandi yajja kuyimba eyo omwana n'avaayo n'asoma ekitundu olidde tebamanya nti yajja kuba mubuulizi omwana n'avaayo n'asoma ekifani mu basiraamu naavayo n'asomea nyaga nti akajja kuba kawalimu gundi afunye omuwalimu nze sinnafuna gundi nze bwe tumaliriza wano nze kitange bwe Allah amusaasire obwongo bwe bwali bwajjula amasomero abiri eitha kabiji oba katuumu kati ffe bwe tubala muttamu ate ng'olinawo kyokuwoza nze muzeeyi ne muga ntaata ng'obuulire nti sijja kgenda katuumu nawulidde abaana bakoze speech deka ku ngube buli omu aginyumyako gyendaga ate nga naye yaliyo kakati n'akwata bakulu bange bonna abasigadde babudu basepuya katuumu nze n'ateeka ekakungube neebaza muzeeyi eyakkiriza neŋŋenda eyo mpozi ate ero gye balaze bannange zitandise okukaaba eza bannadduli mu Kasaka era okuvaayo amba tebatambuza maama bigere okuddukayo entalo batambuza bigere okuva ebulemeza okutuuka kuno ng'ebigere bizimbye olwo zitandise okukaaba ndoza muzitegeera bemba bakulu kaakati awulidde kaakati ffe ate Allah atusaasira eno ffe tusoma luwero twayanga otanatugira ki bano bavudde ku ssomero batambuza bigere naye bayise mu disitulikiti ndowooza kati ku mulembe guno nyingi owulidde olwo kakungube ekutta akati abaana bavaawa olwo ye yunivasite gye tulina eyamukadde waffe sheikh Muhammad Runano baallah agira akyabutukuumira bino byensoma bibye naye lwakuba namwewaggulako obwewaggulu era mubasomesa nga oyagala okutegeera omusomesa mmanyi obuuza sheikh Muhammad Runano ba kuba nasomere wuwe ng'olwo nkuze owide nga byensoma nkola ki nga mukadde waffe akwagala nnyo ate yatusomesa nnyo natuuka n'okubuusabuusa nti waliyo omuntu oyaganyulwa mu sseeka oyo ngaffe kuba yali yatusomesa n'omwoyo gumu era ndowooza yakoma kuffe simanyi abaana abalala basomayo nabo baayiga nebabaasanga akuze Allah n'amusuumusa kati naye ffe twagira ki ffe twamu era kati kwegamba nti mu bantu abaamusala siyinza kweteeka wala naye singa nakwata ekisinde kyekimu yalibadde ansembeza naye kati ebisaanyizo ebinsembeza byonna nabi paswad nazisuuka oyo mukadde wange oyo ne sheikh Muhammad Matovu ne sheikh Musa Muyingo yafa abo Muhammad Matovu mutamu waali ne sheikh Muhammad Runano ba naye waali nasoma kuba Muhammad babiri ne Musa omu Musa ne Muhammad sihirani tazahara sharia ya Musa ne Muhammad nasoma ku Musa wayo farazdaka yagamba haulai abai farazdaka bavumagana nga bayimbi yalinga farazdaka ne Jariri nga bavumagana bobuli we basisinkana nga basudde ne banne ennimiro y'okubuganga nti bavumagana nga abayimbi bamanyi babeera mu ntalo zaabwe naye rumu farazdaka yagamba munne nti haulai abai Jariri yagambye abo benyinyonyodde bowulidde njogera abo be bange fajiina bimislihi nawuleeta ababo abo be baseeka bange haulai abaya we bakadde bange fajiina bimislihi nawuyogera ababo ya farazak iza jamaana almajamiu ate obogera ensiewulira kati gweyogera ababo abaafa bonna be basomako be wasoma nabo baafa gwesigaddewo ne baseekabo baafa
omuntu agenda mu kampeyini wano wanga wasomera wandi jindi wasoma nandi bonna baafa batica bunti baafa abange weebali alla abankumire akagambo baafa kabonda akalaga nti tewasoma eddaliru yakawoowo aye ginjagadde tusimbire yeeno eya 14 wa anna minna almuslimuuna naffe muffe mulimu abasiraamu temulowooza nti amajinniki yadde masiraamu togayite kukuyamba watoyinza kumanya masiraamu matabuliigi ga mauledi ga bashiya ga basunni naffe tulimu abasiraamu nga bwe muli eno mulimu abasiraamu abaabya yeetuli mulimu abatayabya yeetuli ahmadiya gyebali amakiwe kadiyan gyebali bashiya gyetuli waana minna almusilimuun muffe mumu basiraamu bannammwe wa minna alkasituun mulimu abakasitooni abakalubanga amayinja abatayi naye faman aslama tubabuulira ekisembayo omuntu alisiramuka fa ulaika taharrau rashada abo bali babenywereza awali obuki wa ama alkasituuna abanaagaana okusiramuka ne bakalubanga kasitooni amayinja fakaanu li jahannama hataba berinda okuba enkuza jahannama majinni gegagatubuulira agava mu ssomero mu yunivasity yomubaka sallallahu alaihi wasallam waallahu istakaamu naye abantu singa baali bateredde oli omulumi singa abantu baali bateredde ala tariqa ku kkubo lya allah allah agaala askainahum naali banyweseza maan ghadaka amazzi amaki agatali munguuli amawoomu agali naye abantu kati abaganye okutereera kati bonna ku makya baatamidde dda banywa mazzi naye nga si mazzi ogenda okukoona ku mutwe nga muzunga buzunzi naali banyweseza amazzi amalungi naye amazzi baagatabiseemu enkanja sala allah akkirize eyo suratul jinni bannaffe ensi y'amajinni gyeri era tulina ogyikkiriza kubanga buli kiri mu qur'ani ge mazima naye okubeera nti gyegali tebakugambye nti gakoleki nga aya gyetwasomye eggulo istamtaa baduna bibaadi nti waliwo abaava ne bawagulula ekikomera ne bagenda bakwana amajinni ne bakolagana nabo ne gabakolera nabo nga bagakolera naye amajinni gatugambye nti bakadde baffe kyebaakola omusajja mu bantu tagenda kyagala zaduhu murahaka buli kyebamwongeranga kabanga kabalangulo amasiraamu ge gatunyumiza nti bamuzeeyi mu majinni basiriwaza kyebayita omuntu gweomuntu okukwata bbiiwe n'amuteekamu binyoobwa omugole we gwewakyo eyo sirahaka sikabalangulo omukazi okusitama mu mazzi gagenda okukamulamu obutunda akuwe eyo sirahaka ako sikabalangulo omusiraamu okuddira omusaayi gw'omukyala oguwandiise Qur'ani ataagunywe eyo sirahaka bano bampyonga byoya ateekayo ebyoya byempanga ebyoya ebyo ne babiwandiisa bwino nga bwino omusaayi gwa mukyala ne bamuwaawo n'ebigalanga ebigalangatanira mu lubuto eyo sirahaka amajinni gatugamba nti abantu abagaganza nga baganza ffe kika ky'amajinni wallahi nga si masiraamu fazaduhum rahaka buli kyebabongera kisinga kinne waakyo obuzito omuntu okubeera mu Uganda wano n'oli ennyama y'omufu nga n'ekyennyanja ekiduze okyenyinyala kyennyanja okyenyinyala naye olaba bwe gakutembye ne gakukwata ekiro n'ogenda oziikula omufu nga ge gakuyambako si ggwe ne mumuleeta mu nnyumba ne mutematema omukyala omu yawa obujulizi nti nze onsobya ebirala n'otonsobya mukono omukazi ne bamubuza omukono omukazi gweguliwa era nga ddala gwe guno ogwa shaitaani.
Naga ati kuliko kanasu ya kaka kumukono umukazi. Temuabila baka wanusayi walaga. Ngomutuwa wubu julizi. Omuchara ya gamba. Nechitangi. Bamu yitanga kawuru. Omuchara nenyina. Nebamu gamba. Nebamu wubu julizi nti. Chitafe kawuru batamute. Nebamu wuzaba polisi. Bamu tilachi yaringa aliyabantu. Yaliyana gunji wano. Yeyamutisa. Fene tuduka, nitugenda, nituwanganguka, niyate tuwa tuku, nafe tuvuvuka vuvuka mu, ki, bazukuru baka uru, bamuzeyi ni baturumba. Tuinza kubiduka za duhu mraka, walete chukurubere waka, chitambulira musaibu. Umwana mwala ya fumbidwa mkazi murungi ya rege kukakananga, za duhu mraka. Ligo wa sikira gundi, jiwa sikira wabitegira. Nsawu jiwasikiri ilimubwa kawuru. Kawuru batamuti. Ngaridu umundu. Kakati guwe mutabani woduse. Anda daba mpewo wiziko. Bazi itana mpewo. Wenzo kuduka mpewo. Ziku ilumbi. Mpewo nebo gara uzi kwa laji. Aha zikute. Nira mamu. Omwana wava mchisuro. Bane bababa yao. Ajane nyama. Mwema ambita ya chiteke denti ya jirese. Mchimugu wako nga alabo mulambo. Nga mamu kwa kwato mulambo kwa. Mwana kwa kwato mulambo kwa. Azena aka baby kalambo. Uro chimugu deko kawuru wagenzi. Jango jiwa no mulambo kwa ntisigu wangi. Nyeti ya chiteke debu ya gurese. Ya guri deke de mkono. Ania ya galizo mwana wechi ntu wichu. Ania alichimua galiza. Mwana mwala mto ya akafumbiru wabiyo ya akura maka. Afumba yo. Abaganda chabaganti. Echaga zo umubi. Umurungi tochimanya. Umurungi alia wataya ya bambi. Nihenge bibibi fino bufumbo. Umurungi alia baulibandu. Ate mito yobi ya tima. Biro damu dara akarungi. Okasuza rumuno ganti. Mkazi watuzi. Jina uli dechi lota ambula. Ogo, akoka mogo bago mogo. Tule bintu bye tulie jusa na abana bafele batu koli mira. Goro ozo olese mucho. Bamuze iba kutade kubu kwa kulizo jakuli anga abandu ndi. Tujia kukoli ya leo jakuli anga abandu ndi akulia. Ya to inzo gana. Bumano kutuka majenga baku wandise. Tegavu ibu wa amu. Onori anti sija kulia. Gogo kulia. Zinja kulia. Oroboli derongo ya gande. Temwe kurube seza jemuta asobori. Bamuzeyi ababe ili batu nyumiliza. Nji. Abano yenu hukumie wafe. Bamuzeyi babu bawa. Na ye baba teka kwa condition. Gazo nabu barangulo. Bino bitula ba mukubo wa Novi Uganda ya mwana kwa sanze chududu bachi jemo bino ababa bako zecho bantu nga gwe bagi ndo kutukiriza conditioni zaachi ebitundu bwacha majini gagala bitundu byacha amana maloko oli na mabere nemi mwa bubara nguru ati bambi gabi gamba ngakalo za tujja bikola tino bikola ndi muzeyi nti bintu bya pembelezi da kutumia ugendo okuleta obwerere bw'omwana omuto omuwala oba mulenzi omusajja n'agandi obirese timbirina okebaka kukwata omwana omujje wanti mbadde yogomba wansi omuleso omuziise mu kiswa ekyafuluka nti ayo takola tajja kukola sikusasula mnakugamba uliriza nti bw'omala omutta omunoonya ekiswa ekyafuluka tufulule byonna ebinaagira kiraga ku nkwata nzeyo sijja kusasula kati nogenda zaatuhu murahaka waliwo bukondisioni obukaluba kakati nogenda biguzani ne bwobi wembwa tebirya bwebisuula kasasiro omwana wamusse nakugamba nti bw'omala omutta okufurula byonna noonya ekiswa ekyafuluka saagala kunkwasa osooka na kiswa olidde ndi osooka kunoonya kiki olwo ogenda kuwaakubiri
babo nyabo nyaba kulwabo okukakana nti atwalo wala neke sagamba kululi ti omutanga enjuba tennavaayo zaduhum rahaka kiba kitegeeza nti istamtaa baaduna bibaadin walingawo okuyambagana naye okutuuka ejjinni likolere omala kuyita mu practice yaba military training sibanubaireruddiyu kumacyanga enjuba tennakolaki tennavaayo ate omuteeka mukiki mukiswa ate mukiswa omuteekamu ngaobudde enjuba ekoze eki egudde kiba kitegeeza nti olina kusula naye omuttire mu budde osiibe naye omuziike mu budde ate mukiswa ekyagira ki zaduhum rahaka bamuzeeyene waffe bakolera abantu naye ssebo okutuuka okukukolera ng'obusinziiro obusiwuuse genda obuuza abagagga bakubuulye gye bayise olaba omusajja kuvuga mmotoka yabukadde bibiri nti nange singa njibwe si bonna abo abatono yeggwe سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين